okutambula mu nebigenda maso okwongera okutambula mu nsi mwebiri iyo Netanyahu emumbu yasuubiza ebyokusanya abakulembeze abakulembera ebibiina bino kumbi byonna abituukiriza naye ekintu kimu ekikyaga ebintu nga biri ebikyaganya omuli okununula abawambe bonna Hamas byawamba n'okusanyawo Hamas oba okusanyawo Hezbollah kikyali kizibu olw'omukutu gw'amawulire baguyita Israeli Hayam oba Israeli Hayom ogufulumye ku makya g'olunaku olwaliro gulaze okusoomoozebwa Israeli kweyolekedde wakati mu kubanga air defense zayo tezikyasobola kugenda maaso kubaka wamu n'okusobola okukuuma bannansi b'eggwanga eryo kubanga ne ku makya g'olwaliro awuliriza ba Israeli okoleddwako obulumbaganyi drone ziyingidde mu ggwanga ne zikuba era abantu basatu ne bafa mu ggwanga eryo mu bakulembeze ba Hamas abakattibwa bukyanga embeera n'etambula okuli gwe bayita Ismail Khan nga yali omukulembeze n'okuli awuliriza Yahya Sinwar buli omu gw'amanyi abadde omukulembeze okwono kwoteeka n'abala bagenze battibwa kati mu bulumaganyi obadde ekola mu battibwa nga bali ku lukiiko olukulembeze kwe kuli gwe bayita Marwan Issa Marwan Issa ono bamuyitanga Marwan Abdukalim Al Issa webamuta mu mwaka guno gwe tulimu mwezi ogwokusatu myaka gyali 59 egy'obukulu yali musajja wa mutawana nga muduumizi w'ekibiina kye bayita Al Kasam ekibiina kino kye bayita Al Kasam buligeri kirwanira Gaza ekyalina abakulembeze babiri bonna baabajjawo baafa Muhammad Daif ne Marwan Issa niamanji nechi kyagenda maaso okwongera okulaba nga kirwana era kikola okukola ennumba ez'amaanyi nyingi awuliza ku ttaka n'ebifo eby'enjawulo Izzaluddin Al Kasam kye kigenda kikola ambush bulamu wonna mu bifo eby'enjawulo omulamu itanga Yahya Ayashi ayashono ne yali memba w'ekibiina kino ekya Al Kasam ye baamutadda bamukuba bannaffe bagenze masongero okujjawo ne bakyaliwo bakyalwana n'ebikombola bikyavaayo mumbera nga bezitambula Netanyahu ku bulumbaganyi obadde bumukoleddwako manga Netanyahu yabadde akava maka gedda kikanga 30 adroni netuuka mu kunoonyereza okukoleddwa kulaga ndi edroni yakubidde ddala mu kifo oba mu luumu oba mu kikuwingi Netanyahu yabadde atuuziza meetingi okwegeyamu n'abantu ab'enjawulo omuli n'ab'ebyokwenda byabadde nabo doni uyatuukidde ng'avuddewo n'addeyo mu kibuga Tel Aviv yagenze mu ngeri ya mweyo kyekyo okulaba ku bintu ebitambula na buli kimu kyonna nga bono gaali kangendeko wano ewange mu ngeri ya dino ya kyamannyo ntegeeza nti abakulu abo bamunye entambula z'abannaabwe amuna gawe gaganti Netanyahu yabadde Tel Aviv yo alibawabe gamenti aya yabadde jali ninga amaze okuva yakomyewo embeera neyononeka mu katono
Bagenti ati wali Hezbollah ina manjiga sobola kole chwa wade Irani. Ye yari mabiga wabino. Irani ya bie ganyi. Neganti yabiyo neda sinaba kupa mabiga wabiyo. Israeli ye charumiriza Irani. Ilaize ganti Irani jako mbezi wakwe chwa wade agaro kora. Okwa agaro konsa njao. Netanyahu agambi mkwa mchwandi kocha afurumiza. Nagamba nti obulumbaganyo wadde bunkolebwako kwagala okunzita nga bukolebwa ba Hezbollah kubanga beewaanyi. Nagamba nze okunzita ne mukyala wange naga yabadde ensobi nnene Hezbollah gyabadde ekoze kubanga Hezbollah nebwenebe ne singa banzise ne mukyala nga batuse naga nti kyandiganyi kyayise State of Israel. Ogenda maso n'olutalo dubaliko lunako olwaliro olw'okulwanyisa abalabe baabwe n'okuzaawo ekitiibwa n'ebiseera by'omumaaso by'Abayisirayiri okubanga bitangaavu byebigambo ya Netanyahu. Nagamba ntegeeza Iran ti Iran n'eminywanyi gyayo bano banenge babadde bakoze ekintu ekyo ye nnyini balambise. Naga nti wali balala Irani toko kubaya dechi manyi. Wade Hezbollah. Wade Irani ye ganyi. Hezbollah ya kozecho. Ne Irani ya badechi manyi. Tanyaga gani nti Irani. Netanyawa gami nti omuntu ye nage zako kwa gala okurumia. Obokoro bulumbaga nyo kumunasi ena owa Israeli. Nagamba ndi ajja kufesa na cho. Nafe tuja kumudiza. Naga tuja kugenda masu. Okusanyawo. Nuku jawuli mulumbaga nyo ena. Nabo ababalie mabega uko tulumba. Nagamba kakasa bulungi nyo. Ndi abawambe tuja baza eka obaje Gaza mirembe. Mumanyi getulina newe tutuuse tukakasa ntujja kunula abantu bano abakyali mu kitundu ekye Gaza. Netanyahu yabyogera naga tujja bazeeka tujja kuza abantu baffe abali mu kitundu ekya Northern Border mu bitundu bya abali bawangalia mu kitundu kya Northern Border mu mirembe. Nagamba Israeli ya Madrid okutua kwecho chenyini cheyetaga okuchusa ebyokwerinda mu kitundu kino kyonna kuleba ebiseera by'abaana baffe ab'omu maaso. Nagamba tuma tukwataganidde wamu ne Katonda ajja tukwatyako fenna okutuusa n'okuwangula byonna ebigenda maaso olwaleero. Bigambo bya mukulu oyo kubaita Netanyahu. Malirivu. Malirivu genti jitugenda katule ngelewe kati jitugenda tuja kuzula buli chumuchu na tuja kufunika. Hakati Irani Israeli egambye ndi omumyuka omukulembeze wa Hezbollah. Kubaita Sheikh Naim Al-Qasim. Nagandi mu Lebanon yadusemu.